Omuyimbi Geoffrey Lutaaya yeganye ebyayogeddwa nti abayimbi abapya be yakawandiisa bamudduseeko ng'ategeezezza ng'abamu bw'atabamanyi ate ng'abalala bagobwadda mu kibiina kya The New Eagles olw'enneeyisa yaabwe etatuukana na nkola ya kibiina kyabwe nga bano bamuwandiikira ssaako okumuweereza obubaka ku ssimu nga bamwetondera. Babayimbi nga kye nayogera nti genda kuzimba music industry genda kuba ngumunnyo olw'abayimbi bendeeta siri kikyusa nja kukikola. Nibiba na jene bali imba nga abantu nja kukoma honi mbulule. Abayimbi abagambi bw'okumwabulira ne beegatta ku Cream Production eya Haji Haruna Mbiru Kitoke. Kuliko Julian Mulungi, Brenda Nsime, Evelyn Dagire, n'abalala nga balumiriza abakulu ba The New Eagles okubatulugunya. Muve mu mono katemba gumula bagamba mbwa abayimbi badusenza abayimbi bangete wanaduka kono. Oyo katemba abamuliko be bamanyi be banonya na yenze mukama akyanku mye The New Eagles. Era tugenda kukikola pozi nga banzisi. Lutaaya ngo nazene mukyalo we ku kitebe kya Bagobeddwa TV wano mu industrial area wamu n'abamu ku bayimbi abajja bategeezezza nga bwe bali mu kwetegekera okusoosootola konsati yaabwe ey'oluyimba lwabwe olwawanaabwe olweza era ngo n'alabiddwako ng'abuuzaako ku baddukanya Bagobeddwa TV okubadde manager wa Bagobeddwa TV 1 Semei Wesali. Lutaaya agamba nti abayimbi abo balemerwa okugondera amateeka g'ekibiina. Ekintu kyakola ekikola ki kitali kituufu kyekisobola kugera ku mwana n'ono owokubiri. Bano bategeeza ng'enteekateeka zonna bwe ziwedde era ne bakunga abawagizi baabwe okujja mu bungi ku kizimbe kya Muganzirwazza babayimbira ennyimba zonna. Enteekateeka z'olweza launch zaawedde buli kimu kiwedde okutereeza katulinza mwezi ennaku z'omwezi nga 8 ku Muganzirwazza. Abakyala mwenna abaana ab'olweza mujje tusanyukire wamu nga 8 ku Muganzirwazza wiiki yonna yonna tugenda kuba masanyu. Tugenda kubayimbira abayimbi bayitirivu nnyo bawala bange bano bagenda kubeerawo aba New Eagles abavubuka mikwano gyaffe bena bena music bagenda kutugenda kubeerawo. No, waliwo omuyimbi Izon T eyayimba oluyimba lwa Layira amaze okubeegattako ng'agenda nakusalako enviiri ze ez'abalaasi okusobola okutuukana ne The New Eagles ng'ono asangiddwa ng'alina abamu ku bayimbi nga beegezaamu ennatete ku dance floor. Salawo era okuva olwaleero enviiri ŋŋenda zijjako olw'abawagizi bange. Mujje muwagire mukama waffe Geoffrey Lutaaya ku Muganzirwazza ku lwokutaano luno lwennyini. Senfuma Joseph Innocent yakusakidde gulya ino ku lwa Bagobeddwa TV 1.